ya Italy eranga Ettuuka ne team ya Manchester City eno nga eva mugwanga elya Bungereza. Manchester City tewangulanga ku kikopo kino ngate Inter Milan eina ebikopo elya Champions League biri ebikopo bisatu kitegeza Inter Milan we wangulo nako lwalero egenda kuba ewangula ekikopo ekyokuna ngate Manchester City kena bakuberanga ewangula ku kikopo kino era enonya ekikopo kyayo ekisooka wabula season yene badde ejitambulide bulungi nnyo timu ya Manchester City nga esobodo kubanga yakawangula ebikopo bibiri okuli echa Carling Cup saako necha ligi ya Bungereza ngo olwalero bwe wangula egenda kuba esobodde okuwangula ebikopo bisatu obache twaliise treble njagala mberenga nfuna ku bantu abenjawulo basobola okubeeranga batubulira onako olwalero timu ki gye bawagira na ani gwe basuubira okubeeranga bawangula ekikopo njagala nsooke n'omwami ono ali mu mujozi ogwa timu ya PSG ngate nange gwe ndimu amanyago amanya mpitibwa Hillary Komugisa. Hilale Komugisha, onako olwalero owagira timu ki ani gwe osuubira okuwangula ekikopo? Onako olwalero mpagira timu ya banafu yaba Inter Milan era nsuubira nti Inter Milan egenda kuba yankizo nnyo mu mupiira guno era egenda kutwala ekikopo ekya Champions League. Kyemanyi mu owagira nnyo omupiira ogwe Bungereza lwaki wasazeewo kuwagira Inter Milan oyekera Manchester City? Sijja gamba nti muyekera wabula Inter Milan nze gye njagaliza ewangula ekikopo kino njagalize ewangula ekikopo kino njagala kigende Italy ate n'ekirala ndi muwagizi wa Manchester United tuina history yaffe tuina ebyafaayo nti faba ina treble kati abasajja ba Manchester City bwe bajja ne bawangula ekikopo kino baba tute ebikopo bisatu season eno ate ekyo tetukyetaaga baba bamenyeewo history yaffe baba bamenyeewo record yaffe kale ono agamba ye tayagaliza timu ya Manchester City kuberanga ewangula ebikopo bisatu neyanza neyanzege sebo webale nyowe balire ddala Gambuuze ku mwami ono sebo amanyago owagira timu ki na ani gw'osuubira okuwagira okuwangula ekikopo olwaleero amanya gaga bapita Jombwe Joshua eranga ndi mwagizi wa Manchester United okay yes sebo zero osuubira nno nti Inter Milan egenda kuwangula ekikopo ekyagundi the season season being abantu balayitiriza the Hoffman Inter Milan yeyo nenga ze kyemmanyi pedigree wise between Manchester and Inter Milan, Inter Milan is a far better team. That's the money at the end of the day. Inter will emerge as champions. Otunudde ku pedigree nenga ate tumanyi nti Manchester City n'abazanyi bayo esawe eno be bali ku peak be bakuba kumbi buli kibasala maaso. E mixer gy'abazanyi abolooza si ke kasero okuwangula ku kikopo. Kaze kyendoza ku ene sawa on the final experience mattering nnyo. If you look at experience, kyendoza no Inter Milan. It has more experienced players than Man City. That is why, at the end of that day, Bajakolaji imagine a champions. Kale, tweyanze, genja njagala mberenga, mfuna ku bantu ab'enjawulo, ate basobola okubeeranga, batubuulira, ha, Rasta, ogamba otya muganda wange? Omupiira ngo lwaki osazeewo okujja ogusalirako ku Aban wano? Omupiira asazeewo okulabira ku Aban kubanga olunaku lwaleero tunaabeera ku Aban ng'ate omupiira guwedde. Naye omupiira gunyumye by the way, lwa kuba ndi wa Inter Milan, si lwa Man City. Osuubira kiki kyegenda okola omupiira first half ewedde nga guli zero teri yalengera katimba ka munne. Inter Milan gyewagira bukodyo ki bweyina okuleeta okulaba ng'ewangula? Kyemmanyi Inter Milan abasajja baayo balina experience Necho kulala bafunya advantage the brain and have amwe kata on change chema iba ina advantage nyenye nyenye okubera nga bajiku bagolo nga biri kwemu oba ne bagatta ne tugena mu bunya kale ono ayagaliza timu ya Inter Milan okubera nga ewangula ekikopo njagala mberenga mfuna ku basajja abalala abali wano ku abano nako lwalero timu kije bawagira na ani gwe basubira sebo amanyago abapita jazz 442 DJ onako lwalero owagira timu kyani gwe subira kuwangula ekikopo. So I wagira Man City at the moment in Gokumu, Mansonga and Pagira Seno, Jiakola, Jagara Naiva, Chikole. So Limukuala na Manchester City, Gutawangula treble. Yes. Okay, Kati Inter Milan, Bichibia is all Okola, Echuchum Zanya Chokubi, Okulavanga, Ewangula, Echkopo. Inakurumba nyo, Kuba, Tufunyemwa, or Murade, the Brain, our Rade. Yeah, to what solo Kutra, Kwagwe, Mutimawa team, Yaman City. Yes, sir. Okay, tweyanze genja njagala mberenga mfuna ku muntu omulala asobola kubelanga atubulira ate ye omupiro gwalero. Sabo amanyago ekintu kyo muzanye ekisoka okirabye otya? Hello Skippy. Tubulira kamera yo mwami oli. So ino manya. Sei manya nyo na enyo medwa. Okay. Ekintu kyo muzanyo ekisoka okirabye otya ani gwo osubira okuwangula ekikopo. Ngo tunulide omwami oli. Wakwatira omuzinda.
Yomidua. Okay. Oh no, what was all the kubera anga atugamba? Wabala nyo wabali de dala. Sebo, babi ti webidi esa weno ku abandi abantu abenja ulo. Webaze okubera anga balaba omupira ogwempaka eza klabu empanguzi kuluka urabula ya. Obazi ite Champions League. Tufunye ebido ozo byabwe ebisinga era abasinga. Tebagaliza timu ya Manchester City kubera anga ewangula ekikopo. Nihenga ate botunulira ekinucho muzanyo ekisoka. Basoba do kubera anga ate Manchester City ne timu ya Inter Milan. Ompira gubade 50-50. Buli timu esolo kubera anga ewangula ekikopo. Nyebara mberenga nkoma wo mu studio. Ewa Sentongo Fredrick Rugongu ataso muloku beranga amaliriza amaulire yonna ebigendo okuva mu mpira guno ogenda kuba obifuna onako olwenkya mu program za fe ezebye mizanyo sako ne mu maulire Gambuuze na Ageesigika Nzabeka Resabula sinzide wano ku Aban enamunguna. Okay, everybody knew what Della Becca, Louis Savola, Nente Kate Keyo. Our doubles are watching our singer Tabagida Manchester Stomanian team, Wagzu Wasino. They were the Wagzu.